mwana wange. Uyo muwala si muwala wa Kabwebwe. Uyo mkwano gwe. Uno Maria, muwala wa Mr. Kabwebwe eri wago. Mwana wange yagala kunkola kibino. Kabwebwe uyo musajja omubi oyo yatugoba kutaka. Ate ate muwala we mkwano gwo. Wata chimaye na kuje tuliko. Tujiriko lwa Kabwebwe. Yatugoba kutaka. Ero semeza baanabe. Uyo mchara waze wano. Angana wano wetuli batugobe wo. Kato yu Kabwebwe wa chitegera mchara waze wano. Kana haka yumba hakafe haka tono wekati. Wakane ya tugobe wano. Mama. Zimari ya taina buzibu. Mari ya te. Fetu soma na yu kusomele edi wagulu edi kusomele uli afekati. Na afuka mkwano guange. Mwana wangu, ine miaka emeka. Kumiaka joina, tochima imbo mwavu, takwa atagana na mugaga. Weyasuba watugobe ya kutaka nga tulibavu. Kalibu watugobe wano tudewa. Oina wala wetulaga. Choka ni murwade. Enda demonstrasi za kaka na kaka wewe. Nse sanga na familia ya Kabwebwe kumese mbele za wana. Sanga ni nada sanga kudamukula banoyo mwala. Ye mami. Ochulila. Sanga ni nadala. Todamu. Ye mami. Kabwebwe musajja mubi. Kabwebwe musajja mubi. Ago mamavu. Musajja mubi. Obugaga wana waina wakuma mubi. Bage natugoba wano. Ushitenge ya mwana wange. Nge mami. Kade. Hey Jayden. Mami alibudu anje. Mami. Aina buzivu kati nyo. Nakubanti kati bagambi anye nyo. Nakubanga alia haso ufuna amanyi. Achi anje. Anje wabanga alibudu anje. Mm-hmm. Bibade vitia kusomiru lero. Ah. Nao, tupio msomesa wa physics ya tulisiza mkilasi. Ya badere? Ya badere, tusomesa lunch yu nana jutuwala up to. Ngaso wa msamba wa chitundu, can you imagine? Woyoba nange, ulaba luliwe ya tusomesa mbutufa, netubanga tu... Tuwa mga mna ya teacher, tuwa gala genda kulia lunch. Na inga ye alimeza mwali mkilasi tavamu, zina ninge na furumu. Msomesa wa physics, ata HB bela na bumpi. Sasa njoo mumpi bagalo. Sio ugalo bindi. Gwe, ate wa biology. Nsomesa wa biology. Yatwa the revision, but wa the questions zoka yatwa the revising. Nandi kati mpana bi notices zange. Za physics. Ah, sasa kuleted the notes. Maria tonsagi so uli asaga banange. Bunaanze kusomero wagabanzi te busi lero. Bagutte lwaki tojja kusomera n'ozeekopera. Iii bannange, owangambe ogenda kundeetera. Bakutte. Ah, tonsagisa nawe mpa, kyogala kati tondeetera. Sazi wandiise. Kati ekitabo lwaki kikutte mu ngalo. Gwalina okungamba wankikwata mu wankiteeka mu baaga. Maria mpa naawe tonsagisa, ogende wakano bajja kuvuma. Mpe ekitabo ekyo. Ngenda kikugyako lwa mpaka. Nganye ebintu bya mpaka, sijja kikuwa. Ogenda kimpa, watogenda kimpa. Sijja. Maria mbala 3M. Bili. Maria. Si nana. Ogena kumbe kitabo baneda. M. Bili. Da. Maria! Andi sema. Soko je. Utambu zamani. Je, ndi tula. Ndi utambu zamani chiji. Kugambe chisinga. Kakati Maria chikumpisiza mkwano.
nabadde ndi wane banga lye mmaze wano. Nindowooza mu ne ngamba Mariono. Rasha sigenda naye wange ne tubeera ffenna. Singa. Ekyo nga kiba kirungi nnyo. Nkikuwadde essanyu. Kuba oba ontaasizza. Ane mangu, era embeera yatitawungi manya songa kina kirowoozezza. Nkutwale nkujje wano, obeereko mu mbeera ennungi. Kuba wano ntyawo nnyo, nnyo nnyo. Tuyinza butatyawo. Nkimanyi. Taata. Era bintu bingi nnyo ebigenda mu maaso ewaka wano. Gasobola bigamba maama, sisobola bigamba muntu yenna. So holinde ku bintu bingi ebigenda mu nyumba wano. Kuba biyinza obatabula. Hati Maria labayo. Tolina muntu gw'osobola kugamba kintu kyonna. Naye singaawo obeera osobola omugamba ekintu kyonna. Lwa nsonga singaawo abanga taatawo. Era taatawo w'ataba singa yakolawo. Okuva emabega yonna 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 singa yabuulira omwana omuwala. Y'ensonga lwaki bakugamba bw'okula genda okyalire ku singaawo. Omulabeko babeera bakusindika ogende singaawo akubuulirire obeere ng'oli mukyala wa mpisa. Kaakati wabaawo ekigenda mu nnyumba wano osobola okumbuulirako. Nze sisobola kuba nti ngamba abantu abalala nti Maria agambye kino kiri kiri oba okitegeera singa yamala ebintu byonna byonna byonna. Kati osobola okumbuulira kiba nga kikuluma ku mutima n'okakkana omutima n'okimbulira n'ekimanyi. Singa. Ki ekigenda mu maaso mu nnyumba? Ndese akibuulira muntu yenna kubanga kiyinza okutabula. Nze ndi singaawo era tugenda funa singa mulala. Ne bw'onoogendawo ne bw'onootambula otya nze singaawo. Kyonna ekiba kikutawaanya ku mutima okibuulira singa era bakamba n'akibuulira ani singa w'atali nze singaawo. Tugenda funa singa mulala, tugenda funa atya adi, ne bwe kibula ddi nze singaawo. Kati mbuulira ako Maria ekikusumbwa mukwano. Mugisha. Kakati ensonga endeese wano. Endeese speedi nga nzijja nti natina. Design yafuukidde obuzibu ewaka. Kiki ate mwayombye? Busongasonga buli awo ng'obumanyi bw'abakazi si bw'amaanyi naye omukazi yakifuula kinene odde ewaka akusiriikiridde otuuka n'okutya munogo oba ayinza n'okuwa obutwa. Ko nze ne ŋŋamba nti engeri gye kiri nti abaana ba ssebo twasigala basatu. Ne ŋŋamba kansijje nkunnyonnyolemu mu nsonga eno. Mu kusooka nasooka ne mbyogeramu ne Giraneza naye naye nga bwemmanyi ebintu by'abakazi era naye n'agiraagira nga agira yeekubira saidi ya Desire, saidi ya Desire. Ne mpulira nga nsobeddwa. Ko nze gwe engeri gy'oli mukwano gwa Desire gye mukwatagana. Osobola okugenda n'omunnyonnyolera. Afazali n'oba kunenge gy'omukkakkanyamu obusungu. Butuufu mukulu wange nkubuulire. Ensonga zonna nziwulira naye. Ebintu byammwe simanyi oba tugenda bikola tutya. Naye kansooke nkubuuze. Omukazi oyo omwagala? Omukazi mwagala of course maama w'abaana. Oyinza okuzaala mu mukyala nga tomwagala. Saagala ogattemu kali aka maama w'abaana. Omanyi akantu ako kaleetedda obufumbo bungi nnyo ebizibu nti maama w'abaana. Ekibuuzo kiri omwagala. Mwagala era mwagala nga maama w'abaana aweesa n'ewaka ekitiibwa naawe. Kati Desire mukazi gw'olaba nga tosobola mumuyisaamu maaso. Olaba? Oli mukulu wange. Ozze obulamu bwo bwonna bwonna nkulaba. Live line yo yonna yonna nzize ngifollowinga. Ngira siina buzibu. Naye omutima gwo kkiriza gwina we gwalookingira. Waalibanga omukyala ono Yesu omuyina we muli ewaka. Muli bulungi aggumiza amaka go ng'omwami. But then munda mugwe kkiriza nina kye ndaba ekibulamu ze ky'otulina. Ate tuyagala mwagale kwagala kusinga kwa okyawe. Ebikozesebwa ewaka mbireka. Ensonga lwaki taata oyo ankubaakuba nnyo. Nsangasanga nnyo ne Nannyondo. Olimba. Nannyondo. Nga bali babiri nga mami taliiwo. Omusanga ne Nannyondo? Iye. Wakabasanga emirundi emeka? Mirundi mingi nnyo.
obasanga nga batudde banyumya nga ba si kitegeero basanga oti olumu mbasanga mu ntebe nga benyonyogera n'ekiro n'emisana mami kasita abataliiwo naye omusajja oki kyayagala taata okyava kuba emigga egyo gyonna gyonna olw'okubanga omusanga nennannyondo Looza atya looza ngena bigamba abantu abalala anaye tekisoboka okanennannyondo omukozi Nagasenga. Nolina ku mami lwe yagenda ku mukolo. Ndujjukira. Nannyondo. Yasula ne taata. Taata yasula mu kisenge kya nannyondo. Okakasa. Tekisoboka. Wamulaba ng'ava mu kisenge bwati afulumayo. Namulaba. Ate olaba we yali avaayo. Nanneekanga. Sokole ende kumara. Weyanda banansula bale bakubanza. Sokoleke. Tatawo. Akukubo lokubanga obalaba bali ne nanyondo. Okufa bwe nanyondo bwe yayingira nyumba obalaba oba batandise katikati. Nze mbalaba ate babera yo nnyo ne mufumbiro. Atonda wange ate mbawulira banyumyanyu myambu simanya agenda mutwala agenda agenda goba mami mu nyumba. Ebyo mu nyumba eriwo eyaffe tekigenda soboka agobe mama mu nyumba eno atajja sobola mugoba naye kakati na nyundo naye singa tata tumugamba asisobola mugamba sobola muga kanize ku myaka gye nnola bansobola okumugamba atakutte busi mulaba bulijja kutuga tayina kyawulidde kale olubwa awulire bisoba mugamba So abe mugamba she. Kitola asenga. Ola n'olubuto lwa nannyondo. Yo iko lwa taata. Eva umari yanga lwa taata ubati. Sei ka lwa taata wo. Tichu soboka. Senga to wakana. Nga kiba kinene nyaate ekyo. Nese sizo amugamba ne bigambo binene nnyo to bigambo omuntu omulala yenna bisirikira omwana omuwala abane kyama owulidde kasito bigambye nze tobulira muntu omulala yenna tondopa sizo akulopa gotoyogera na muntu omulala yenna kasito bigambye nze ngoyo bala abambala buli kimungero omusajja obuvunaziba kyoyindo tukirize eri amakago Naye ali awali mu kubuuka nyigana sibo busungu n'oga banne enkole nti. Naye kankubuuze. Ofunamu ku kadde n'otuulako n'omukyalo oyo n'otegeera kiki ddala ekimunyiga. Kuba ekyamazima amatuufu nze mukyala ebbanga lye njogedde naye. Alaga waliwo ebimunyiga ate gwe tomuwabudde. Sirabawo kyamaanyi nnyo kiyinza munyiga. Katoza eyinza kuba nsonga ki. Ate akadde okutuula naye olidde nsula waka buli nnaku. Kati gubadde yagala tukole tutya? Mbadde njagala oyogere naye. Omunzi kakkanyize kakyuseemu mu mbeera eyo. Kale wadde nti mabegako kawo. Nakolaakolamu obuntu nti obutaamusanyusa naye ngera si kye ky'amaanyi ng'era bw'omanyira ng'omusajja. Omanyi kye njagala otegeere. Abasajja oba oliawo abaagalana abamu kino kyabalemu otegeera. Mu bufumbo teriiyo nsonga ntono. Era tewaliyo nsonga nnene ensonga esigala nsonga bwe kiba kyekuusa ku ekyo munno kyawulira bwe kiba nga kimunyiga muwe obudde find out waliwo akantu nga kali minus kyeyandigezeza ennyo kati tugenda mu wiikisi bbiri biki omukyala nsirikire muganda wange omukyala omwagala ankuba mugongo omukyala omwagala mwagala funayo akadde nze ngenda kukola ogwange ngenda kukola ekyange ngenda genda musinkane Nja kutuula tujja kuugira. Mugisho nabo nyambi. Naye nga nawe weetereze ng'oli mukulu wange naye ebyo byombi manyi. Nkumanyi. Weetereze ng'omuntu. Sina nnyo ensonga ziri awo. Ebyeffengira bumanyi ebyabasajja. Gwe nakulabye jjo. Nakulabye jjo. Nange era bumanyi omusajja ogiramu nko n'okola ki.
bwe kiri fenna naye wakuba nti Jiraneza omunnyonnyola ensonga tazitegeera naye adda saidi ya mukazi beegasse babiri banfukidde ekizibu oyo yaleza awakawo nga yeesibyewo omujjawo namala lwali lutalo lw'amaanyi naye ekyo kijja kugwa onaabo ntaasiza ba ekirungi mulamu wange tuzigatta kirungi ate era mmanyi ate era gwe akukkiririzaamu yes ampuliriramu emirembe so tujja kikwasaganya kale munnange kale nago osanze gyala kudduka nange mbadde nzira ku ofiisi eno kale kale Yingira. Daba nono. Ozunga. Mazeno je. Ajabu singo kuzunga. Ukula chwa. Atwali za muli tombi mapi. Jira nezo unyirira. Sende zo zifunye. Jito mbanyi. Chimwana wa mamu. Ugamba chwa. Ndi bulungi. Neka kati. Kula nika bulungi. Dota. Ononya onyimira sente. Arinze je wanze. Bakodomi bange bakuwa sente yonaje bali. Mugisha. Poza chindi wana. Chichi. Rakubaka wewe ngabo mumanyi. Mhm. Natera mudukanti. Ate chichi rwacho duka. Rakubanga sina jenginda. Nawo limono katemba wabwe. Nze mbere moyo katemba. Mbere urwa muchala we ni singa siji. Sandi badewo. Mana chocho yogira chitufu. Omusajjo uyo. Afuse chidala. Zina ni maibu anakula, hali tirida. Niuma ni umu ntuwe ya gano tirida. Zeto mbuli ya nabibozi. Antu ze nchani mbulo, gendo yugiri. Maibu tu bie mkoyi. Panaki. Kati ya ze wange. Irandu bie bindese, wanuloza chechi indese. Haa, mbani manyuye wado itai. Ebi ntu bie akawewe bintamye. Mbani ego bitatami. Ankede. Manya twafunye obutakanya ate kati tayogera tumaze wiki bbiri taina kyanyega na mugamba nayo oli musajja mukigwi oli musajja lwaki tutuuza mukyala wone mugera naye gwe mugisha nkubolere ekyo kyana kyetaaga kuzza mu lubuto bakizaale buto nze nkubolere baba akyenda we anange omugwana obusi nafuna omukazi ategerebika na mugala banje naye nze nkubolere kawebwe bwana batatudde wansi kwebu lilira bagena moto ala ko sibwe na mugamba umukaza anyirira afa kubana be yamuzalamu akanaka kam amra biro mwana gwataza ikisiro ejo kigano kulizo umukaza abonya abonya umwana he era toza koze we olaba sometimes katonda abataina manyuba awenyama era munayi singaza nalini no umukazi oyo Ngesha wandi kuzeji. Gwete ika waka. Kawarichi wandi kuzeji. Kasi galenga yesi liwaza. Na hile chila lula. Nelu danzira maoni ngamba. Niyo baka wewe. Tumune nye mukatono. Kubanga. Ngaya ria agaro liyo mchala. Ubo uli yawe chumukozi sachino. Ruko mchalo li yafa. Mbaba yafa. Kunga waga amba. Omuntu gososo okwagala omutima gogubira kayinza okubanga ya omutima gwagano vayo eri eri omufu kate naye ulira byonyumya kate tengo ba mumupima konti gwa ino kubana ye ruberera waliyo yagala bafebo nabagende rumwe chovala to nawasa obuli dolonda ku muchara ngozi zisinga eh listen olaba nimugisha bofiro tosula kumalalo life has to move on icho nchimanyi So musajja yeterize oli yagenda yagenda tagenda kudda kati olabe byo yogera byinjagalo mungambire kubangambi ko yo bimugamba mirundi emekaje tuogenda ati muwe chances emba yo mubulirire omugamba agenda kufa ku myaka emito oli mukuru wange ye yali tuzi zanze nangamba ebigambo ze bya mugamba bulirunako tasimanyi nakumanya kubali na muzimu ki kwebuza magezi kwebuza magezi kabwewa ayagala okubulirirwa wabulangu buli tuvano nga tuyogedde naye I'm going to do my best. Yeah, yes, Bwechigana sigenda kukakambe hey.
try. Manze ngeziza kune bigana. Omuli ile no kuba akana. Akana kikali muyamba muda. Abana bebabo nyabo nyabo bali muyamba. Abulanze nkubulire wasa. Kubanga singa wasa. Singa siri mwono katemba. Nati nange ekyo mwana kinduma omwana akubanga waki. Eche chana chetaga twala mu lusalu. Batisadire kente namba. Kiddemu amagezi. Nze nkubulire. Chichetaga.